Mannya gange nze Emmanuel. Emmanuel. Nze chairman wa Muswangali Zone owali ettaka eririko dispute. Naliwo mbadde chairman okuva mu 89. Badde ku luno lwe twadda nti badde tubalondalonda, kati ne ku luno baasiima nensigalawo, saakola campaign. Omwami oba omuvubuka oyo Loni Macby, waliwo abantu abamundeetera ne mumanya, n'abeera mukwano gwange nga mwenna bwe mutayerawo okutandika emikwano. Nali ntandise nange okubuulira ku njiri, kati okumukwana kyali kuyita kubuulira njiri. Nti twatuuka ekiseera twasooka mu lujja awaka ewange gaziko nga kuva lifaka nga wano, naye ng'omuddo gwange gukala olw'abantu. Twakkiriziganya nti olw'okuba famire ya Muswangali nali ngimanyi era nga ngimanyidde ddala, manyi famire ya Muswangali okuva mu 1967, n'olwekyo mbadde nkula bandaba, bano bonna badde bato. Waliwo ekibangirizi wansi eyo mu kikko ku famire eyo, kuba baali balinawo yo famire ngazi, erinawo yekaazi nga ssatu, naye abaana bagenda bagira bano bazzukulu nabo ne bagabana ku ttaka. Portion gye gye nali maze okuidentifyinga obulungi yali eri mu mannya g'abaana ba Emiriyo wa Kaabu. Emiriyo wa Kaabu ye mutabani wa Muswangali Simyoni original. Natuukirira abaana bano, oli afulumye ne banne, ne tubagamba ne mbaconvincinga nti twandyagadde okupangisaawo awantu awo tubeere nga tukuteekawo ekiwempe, naye nga endagaano saategedde ninayo. Nzijukira nti ninayo kope kubanga nafunako kope yange nga kyeyama nti olw'okuba mu budde obwo nali omu kuba kuweereza mu kkanisa eyo ya UTM, era nze kumpi nze nagiwandiisa UTM. Kati mukwano gwange Makabayi n'agamba tunoonye noonye, nenoonya mu famire eno eyo eyamuswanganyi, netufuna portion eyo, netukola endagaano. That was gwali 2006. Netugamba twali twagala batuwako, ne babeera so strict, ne bagamba myaka 3 nga mutaddewo temporary structure, mpozi mu lulimi olw'ekievangelical ekiyitibwa ekiwempe, ekkanisa ekiwempe. Era twakubirira ne tuteekawo bwe tuti. Sente ezasooka za 2006 zasasulwa, ne 2007 ezisasulwa, kuba baali batuwadde emyaka 3. 2008 ne mugamba mukama wange, kuba yadde nga Mutoko ye yali senior pastor, nze nali kaki, nali musajja mubuulizi wanjiri. Oluvannyuma nga tumaze okugira kyaki ekakasi nembeera elder wa kyaki oba omukadde w'ekkanisa. Kaakati twatuuka ku butakkiriziganya lwa nsonga y'abano bano, nga bwe mbagambye nti be okuva mu 1967 najja nkyali muvubuka muto, ndowooza by then era nga ninenga emyaka 17, nengezaako ne bansenza ne bandabirira n'okusoma kwange kyenayongerayo okwo twali mu famire ya Muswanganyi. Ensonga lwaki bakkiriza nga mbatwalidde okusaba kwange kumpi gye nandiyise deal nti nabo balyeko 800, we twapangisizaawo nga emitwalo 80 bingi, nti lyali ttale, 800,000 zaali nnyingi omwaka, kuba baali badimirayo buli muzimayuuni na biki. Kakati mugambo wayi sasula sente za muzeeyi z'abaana, agamba kimu, Mukama wano atuwaddewo buli we munalinnyanga munaatwalanga mu linnya lya Yesu. Ne ndyoka ŋŋamba nti aa, ate nze si yenzikiriza yange, yadde nga gyekiri eri muki, ndowooza kiri mu Exodus. Ne ŋŋaana, netandika okusika omuguwa, okusika omuguwa, okusika nti bagenze batuwaabidde. Nze mbadde muwaabirwa ku side y'amakaba, era ndi eri, yadde nga ndi wano wano, ndiwo mu kiti kya bwani, kyabwa ssentebe, ate ng'era nnoonya eggulu. Emyaka gigenze kati ngenda 72. N'olwekyo nti obudde bwonna okuyitibwa sibulinaako buzibu, nebaza Katonda ebbanga lyampa. Kakati ne bajja ne baagala tuguluba tuguluba. Waliwo leero banninyisa n'ennyonyi y'empaka, banali nina amaka ebingereza e London, ne bajja ne bakubira Nswangali, yakubira nze Nyika, yakubira mukyala wange nti Gabula ali eyo naye nabbi, naye bwenfa nga omwana oyo. Kale nawalirizibwa, nga bwemumanyi tikiti ogigula nga yakuzi, kakazi wange n'agula tiketi, nenkola ki endala nsobole okudda okugenda mu kooti ntestifyinge nti bannange ettaka situlikolanga ki, tituligulanga, tetukolanga ki. Kati nga bwe mumanyi obuzannyo bwa Uganda nebibeerawo awo, ate it is a civil matter, ebintu nebikola ki, nebigenda nebibeera bwe bityo bwe bityo bwe bityo up to now. Bwe ndaba nga kinyize nnyo, neŋŋamba omukyala ng'akomyewo, neŋŋamba, and that was, it was bbiri bbiri kumi ne bbiri be 14, nenteekaawo tawulo ey'obukadde bw'ekkanisa ey'obweva gundi, nenzirayo nomine patris filii spiritus sanctus, nenzirayo mu Katoliki, neŋŋamba obulokole butadde awo, kubanga bino byenaŋŋamba mu nkwatula nti ndi mulokole nga tuli mukubba bubbi bantu. Neŋŋamba aa, ewalungi ewaba wannyo, nenkomawo. Si lwakuba nti bano bebankuza, naye n'amazima okugira ndi mukulembeze wa kyalo, nzira eri singa byalinga bino ebyaffe ebyekikatoliki, ngende mu penetensiya nejjuse. Neŋŋamba yange manyi tetugulanga sente nezetwalagaana okusasula ekinaana kinaana, nazo tezakola ki. Twasasulako emirundi emeka? Ebiri, 2006 ne 2008, 2007, ogwa 2008 twagusasula. Olwo ne tubeera kaki kabwanangu, nenvaamu mu UTM, nembimulekera, sajjayo kantu konna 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 konna, yadde byonna bye nali ntaddeyo, nendekayo n'emmotoka yange namba, nagamba eyo nakisiraani nkikoze eki, kuba nalimbiramu. Nenvaayo nentereera ewange, nenziramu nenkuba akabonero neapaati n'Omwana n'Omwoyo Omutuukirivu, bwenanyini buyinza bwenzize nkumba nga ndi bulamu up to now. Byebyo byenina.